Pazi era wetubanga tuzeyo katunutunu tulaba njagala ba sahaba jibayagala mu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olaba bayagala okubanti bakisaba nnyo okuziikibwa na ku nabi yaziikibwa hey. Nga nakyo kyali kimu ku biruubirirwa byabwe era tukiraba Imam Ahmad rahimahullah atunyumiza okuva ku Aisha radiyallahu ta'ala anha agamba nti anna aba bakri lama hadaratu lwafa wabakari bwe yali atuuka mu ssaawa ey'okufa yabuuza nti ayu yaumin hatha ozza olwali lwakumeka yali mulwadde n'abuuza nti olwali lwakumeka ne bamugamba nti olwaleero yaumul ithnain leero lwa mande n'agamba nti banaye singa nfudde mu kiro kino ky'olwaleero temunindiriza paka nkya kubanga njagala nnyo ennaku zino n'ebiro bino ebisemberedde omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam temundu isaayo nnyo kubanga nkola ki kulwawo kuba nti nziikibwa ennaku zino ze baziikirako nabbi sallallahu alaihi wasallam okubanga zeeyongerayo kati bwetuno bw'otunuulira baayagala nabbi ne baagala n'ennaku ze yakola ki ennaku ze yafiirako okubanga nabo ze bakola ki ze baziikibwako hakadha kana sadiquna fi mahabbatihim bwe batyo abaali ab'amazima mu kwagala nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe batyo baali mu kululunkana mu kumulabako okululunkana okuba naye sallallahu alaihi wasallam essanyu lye baafunanga nga bamulabyeko essanyu lye baafunanga mu kutambulako naye sallallahu alaihi wasallam baasalawo kubanga bakulembeza okutambula ne nabbi sallallahu alaihi wasallam okuweraliikirwa bwe baafunanga nga nabbi ababuzeeko ayina waali okukaaba kwe baakaabamu nga nabbi abaawukanyeeko ebyo byonna byonna bwe butunuulira omuntu yandibadde yeebuuza ekibuuzo ekigamba nti kaifa nahnu fetuliruddawa alasina kad ahbabna ashya okhura okwagala tetwagadde bintu birala bitali nabbi sallallahu alaihi wasallam netubanga twakyusa gwe twandyagadde ennyo netubanga tulina birala bitukola ki byetwagalawo newakubadde nga bangi twefuula bamwagala sallallahu alaihi wasallam naye ng'otunuulya bangi bassaayo emaali epitirivu ennyo ebiseera ebingi ennyo bye boonoona nga balaba ebitabagasa bawuliriza ebitabazimba netubanga bingi bye tusuuliridde mu bivunaano bya Allah subhanahu wataala bingi bye tusuuliridde mu bivunaano by'abantu naye nga tuli mu kkubo lyaggoberera bintu ebitajja tugasa netusanyukira ebintu okubirabako naye nga mubutuufu bikwasa ennaku ku byosanyukira okulaba basahaba si bye baasanyukiranga okulaba byosanyukira okugoberera basahaba si bye byabasanyusanga okugoberera kati n'otunuulira nga omuntu olwaleero anakuwala ng'alina ebintu ebimuyiseeko ne tuba nga twerabidde oba twefudde abeerabidde engeri basahaba gye baagala mu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oba oli awo kintu ky'oyagala nga kyekimu ku bintu ebigenda okukufuukira ensonga ya Allah okubanga ensi ekumira ng'otunula bw'oti nga biseera ebimu n'okubanga ofuulibwa ebiki ebisodde bino ekima nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba hadithi eri mu Ibuni Maja agamba nti la yashrabanna nasu min ummati lkhamur abantu bagenda kubanga mu umma yange banywa ki banywa omwenge naye nga yusammunaha bighairi ismiha omwenge ogwo nga bagufuula ne bataguyita mannya gaago matuufu bagayita mashurubati ruhiya ebyokunywa ebyoweza emimiro ebyokunywa leero mpulira bagayita simanyi omwenge bagukyusa amannya aha kati ago gonna gonna amannya bagayita kubanga bweguyita omwenge bweguyita omwenge gukola ki buli omuntu yeesisiwala naye kati bagutuuma amannya amalungi agasikiriza omuntu okubanga akola ki asemberera okubanga agunywa nabbi sallallahu alaihi wasallam nti yuzafu ala ruusihim bilmaazif aboolaba bagenda okunywa ng'abantu babakubira ebivuga ku mitwe gyabwe babakubira ebivuga ku mitwe gyabwe allah subhanahu nabbi sallallahu alaihi wasallam nti yakhsifu llahu bihim lard abantu abo allah agenda bamisa ensi nga batunula wayajala minhum alqirada walkhanazir allah muma bafuule ki alqirada enkima ebisodde
wal khanazir abamagenda bafula mbizi nenga gwe bikusanyuse nnyebe byotunulide aye Allah kwasigenda okusinzira okubanga kuwachi obu kutusaako obusungu Allah subhanahu wa ta'ala bwe tubanga ddala tukkiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam ekigambo kiganti inna nabiyya ahabbu ilaina abaffe tukakasa nti nabbi asinga okwagalwa gye tuli okusinga abantu bonna okusinga ebintu byonna era tujagasibwa n'ekigambo ekyo maso goyo Allah subhanahu wa ta'ala amanye byekwese amanye byeyolese nolwensonga eyo mikwano gyaffe abalungi abatuuliza tubakubiriza okubanga twongera okwagala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okwongera okutambulira ku buufu bwe bwe tunabanga tukikoze kakasa bulungi nti tujja kubanga tuli mu bantu abo Allah subhanahu wa ta'ala bajja okusiima ku mulundi ogunaddako tujja kutunulya akabonero akalala akalaga okwagala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'olabanga tokalina omanya nti nkyayinamu obukendeevu mukwagala nabbi newankubadde nga neeyita akolaki nyinza okuba muba mwagala naye nga oli wala nnyo n'okumwagala sallallahu alaihi wasallam baganda baffe tubeebaziza okuba abawuliriza abalungi era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mwenna basasula obulungi ku dduniya ne ku akhira mwebali kuwuliriza era engeri gye tuyinza okwagalamu nabbi sallallahu alaihi wasallam tujja kubanga twongera okunnyonnyola ensonga eyo mikwano gyaffe abalungi tusobole okubanga bannyonnyoka engeri gye tuteekeddwa okumwagalamu sallallahu alaihi wasallam buno obumu ku bubonero bwe tulaga abantu ne bassahaba nga tubaweerako ebyokulabirako kozi abuuza ekibuuzo ekisembyeyo nti asobola okusoma alfatiha yokka swala ey'olwatu n'akomaawo tokomaawo yongerako ki yongerako essuula endala kyekisinga okuba ekirungi naye bwoba nti yokka gy'omanyi nga yokka gy'omanyi insha allah swala yetuuka biidhinillahi subhanahu wataala mwenna tusaba allah batukuumire tubaagalize ekiro ekirungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.